Former FDC President Dr. Kizza Besigye has eulogized the late Kata Lubwama as a hard-working and committed person who promoted the talents of many. Besigye has asked the opposition parties to stop the fighting and work together for development. Fena tuina okwegatira wamu oboli wa kibiina cha Loop oboli wa kibiina cha FDC oboli wa kibiina cha Jema oboli wachi fena kasera ka kwegata. Other mourners who attended the night vigil at the deceased home included the Electoral Commission spokesperson Pobo Kenya, musicians and politicians. These eulogize the late Lubwama as a hard-working person. Okole bintu ebigasa ebigatta ku bantu abalala era njagala okubegattako n'okusabira famire n'okugamba nti Mukama Muganda wafe Paulo munange Paulo Mukama amuwumuze mirembe. Ye muntu nno gw'otatera kusanga nti ye kyabaddala bakyekyo kyayogera ate nga bw'aba ayagadde omuntu obeera mukwano gwe mu mbeera yonna mu bulungi ne mbubi. Ngobera nawe ngera kusanga nakubulira nti kino awatali kutya awatali kwekweka kugamba yoyo katoka. Artists and musicians have remembered the deceased as a great entertainer who always worked hard to improve the entertainment industry in the country. Musician Eddie Kenzo and other people from the entertainment industry have remembered the late as a talented and creative artist. Tubasaba temwerabira olwoddo lwa celebration temuli kukaba temuli kunyiga mwesibe mwesibe bisense tucelebrate ng'obulamwe Mukama bwamutuwaddeko aba mulinda bumukwate bulungi kisaba fena tuzimbiddwa tuyitse semikono gye bangi tuli kye tuli lwa kuba ye na ye omutima gwogwe yalina nafe ali tuyinza okuba tetuyinza tetugulina. Legislators have tasked government to set up more heart institutes in the country to support people with heart related complications. Omanyi nti obekyabo libadde libeerawo obubeezi wakaawe nga lyakikanga sina lirye nga yamanyi Katonda we. So beteekemu mu program bamusabire tetukyetaaga malala mu nsi muno temuli mulongoofu ne Mukama waffe Yesu yagamba mu nsi muno temwali mulongoofu okujjako oyo Katonda gw'aliba alonze tetukyetaaga malala ate kwongera kulumya bafamire tetujja kugira ne beegiragira tumusonyi wabeerawe oba beetaaga ffe tubafe abalamu ffe tubatugenda twetonde tubeetondere. Pastor Godfrey, who led the prayers, asked mourners to stop passing judgment on two others and called upon everyone to live a righteous life. Mukama mwadeki obulamu tofaayo ku bantu kye boogera naye mmwe mwekka muli bigambo ebyogerwa ku kato kubanga okubeera wano ennaku zino zonna tekibeera kya kusa kibeera ddala nga kintu kya muzinzi nga kintu kinene ddala. The body of the fallen drama artist, Paul Kata Lubwama, shall lay at the National Theatre in Kampala on Monday, 12th June, for his fellow artists and lovers of art to pay their last respects. Kata Lubwama, known as Uncle Kato, breathed his last in the wee hours of Wednesday morning this week. The deceased had a history of heart-related illnesses and was previously treated in India and Turkey. Report compiled by Disan Mutiaba for the news. Gagonya sungu zani zatisa, pureza sabotia abantu abo.